Gabriel. Na tym się kolejna So what is the routine? Chili. Super chili. Tetuli banga tunga tumanya chikina brown. Aulo ya nisa tunga chara. Sina mani kuna garmi sama sosu mwata. Kuna ni? Aulo banga chara wangi. Omuisa mchala wakati. Chara wakati. Mwani goyo lese zee mani. Omikola nga uwe kwa yala. Emani. Buli jobi na omikola nga emani. Mwana wangu.
naye abaana balina amina ebigambo byokuyisa bityaba yebyo byagala nsasunga mwagala kukyakola kikumuyisa olaba byazanya nali sikiwa nnyo okutwe kati ntera nnyo okuddawo kutiukubundi kusimu yange nenda abaanaga mukazi wange abaana banyesirwa zaamu olaba banyesirwa zaamu naye mba mmanyi kibere singa ddala mmanya kyayagala kubanga buli muntu anange ongera nga ngenda kuyimba oyinza okugamba lakir ekitegeeza ekyo kyabeerako olunaku naye mbeera sirias kwekyo naye ku mulimu gwaba sirias tubeere waka bulinabayenkana nemuntu nga mugufudde politiko nnyo bannange omugwera omukyala owoomye maama amina otuuse kukula lino bino okikoze lwakukwano oba nti lwakuba olina ogenda mu palamenti n'ogamba otulage omwami muwangu kubanga era tubaddeyoeyo nga tuli fenna nsigama nti twayagala nye jjo nensalamu kinene kirooto badde nakyo tubiira ddala mabegera ngaalinayo so kati olwaleero ekibaddewo ebadde enteekateeka yakatonda kibadde ekiseera mukama teyateekateeka okenete wano muyindi ali mu industry nawe oli mu industry bino bintu munaabibalansinga mutya munaasobola mutya emivuyo egibeeramu abakazi bamukwana gwe abasajja ba queen boxing waliwo n'abakaabye mbaotwaliddwa esookera ddala tenemwami ekintu ekisinga tugatta tuli bamukwana nyonyonyo I think seeing a relationship we have with sharing everything seeing as so so hola como vamos a hacer un poco para nenze banembera chile and you are not tandika naye sagala kusimulira tandika naye nokuzanya emizanyo achengamba yansanga nzanya so nange namusanga ayimba so aina bakita bati osanga omuntu ono omwagala nemwagalana aba ne ekitangaala so saagala kudiimiga kitangaala kye wabula njagala ekitangaala kyenina nange naye kyalina yegatte tusobole okubeera mu bulamu okweyagaza nga buli omu abeerawo arespectinga ekintu kya munne tatunulakeeri bannange manyi mukazi wa n'okuyimba obayimbe ogenda mukkiriza okuyimba mubayimbe tasobola toyagala yimbe lwaki aki asobola obbikola teri bayimba nga bazayimbe ave mukuyimba musuubize omukolo gubadde nnyo politiko abadde nga akadaala kyabyobufu lwansonga twagadde tudivaininge kubanga ali mu music abayimbi tuboogeddeeko tutegeeza nze nina side bbiri nina eya drama nina eya politics kitegeeza bwe tugatta eya music tetuleeta drama ne politics
Ababi ogera nti laki wano ayinayo omuntu omulala oba ayinayo abalala ebyo bagamba ki? Essaawa zino kale nze kyensinga okwagala ku mwana wange kiri kimu era kye nandi adivayizize n'abambi abalala eyo nti omukyala yenna bw'akeeranga ku makya n'akuzaalira abaana ne bw'oba tomwagala endanga n'okkiriza n'omukyala mu bazadde be lwa nsonga abaana bano bwe bakula oba olina ekifaananyi ky'obagulumbinzeemu naye kennyini ofuna emikisa so tesi kibi era omwami wange ne bw'akeera ku makya olinga agamba eri gye yalaga yakyalayo bikozi yayanjulayo bikozi ayinayo abaana kyeŋŋamba katenga kyakozeewaye ok kaakati maama katumaliriza ofuuse mukyala ebintu ebyo byozannyo n'asigala okyabizannya bebi waakulabe nga oli makedo oli mawube abadde bakusumbuwa eyo mu mizannyo bo inbosi babulire munange ofuuse mukyalaani leero somulinde enteekateeka za mukama sabe abeemaanyi batumaliriza abeemaanyi obagamba ki n'abakonsitituwensi yonna tulaba abantu beemaanyi benzaala yagala osooka okubeebaza okunjagala beebale kunjirawo omubiri musujju yonna nga simenyere ababaka bonna abalimu muti yawe beebale kunjagala beebale kunyaniriza so musujju nga kawunti n'emiti yana district at large ndisuubiza bonna mukama wanaabantadde nsuubiza okuweereza abantu baffe n'omutima gumu ogw'okwesimbu nga seekubidde ate nga sigoba byange twandi muntu w'amazima ate ndi muntu omukozi kyala omukozi laka omukolo guweredde mukate nga bumeka oliwo ngaokola ekintu ngaokyagala mubibala tweyanza mwina akatalekeka akatalekeka madde wano nga ndirayoambuza nabusa akiwaba omwami wa munno ti omwami olwedde ali mumale naye kakati omuwaiadamu bugambo nze mbadde sirimanyi nange emisanja wano katomia ate abaana baku tiktok bakuaku naye nakyo akyogedde respectinga opinioni ye era waddemu okwogera kyayagala nkubakiraba lwansongo n'omwami tulina famiry ngaffe tulina abaana kitegera family relationship yonna erimu abaana kiba kirala biba ddaala ddala so ekyo tukimenyawo mu linnya lya yesu tewali bwe bagubye kiro nafiira tubiwulira ngaomusajja yabadde n'omuntu nafiira mu buliri bantwala kugwa mada naye kati waneeno bagamba nebange yajja so tetwali nyeera naje nkusibira ono muganda wange zegiwankima omukulu bulungi ate mwagaliza bwangu